Getufuna ye mama wa Dr. Jose Chameleone azirise oluvanyuma lw'okufuna amawulire agentiisa okuva mu ddwaliro erya Amerika. Dr. Jose Chameleone gy'abadde ajjanjabibwa kigambibwa nti amawulire gafunye mawulire ga kubeera nga Dr. Jose Chameleone embeera yeeyongedde okubeera nga bwetyo etabuka. Nkusaba nkuwe katambi katono nnyo naye nga nkusaba subscribe nga atanaba nawe atanalayikinga gera maaso video eno jimpere like. Jose Chameleone fans and music lovers, it is not very good news. Mawulire malungi. Omuyimbi w'eggwanga Jose Chameleone bambi afunye painful attack, ambulance nejja mangu n'emukima okutwalibwa mu ddwaliro. Abasawo basuggestinze operation. Bagenda mukolako minor ne major surgeries. Banange tumuteeke mu ssaala. Woli wa tribe ki, woli wa gwanga ki, musaba mu lulimi lwo tusabire Chameleone banange. We need Chameleone. Tusabe Katonda operation yene etambule bulungi, surgeries bagenda omukolako zitambule bulungi banange. We need you papa, we need you ng'oli mulamu. Uganda needs you, Africa needs you, the world needs you, your children need you, bantu bangi bakwetaaga. Katumuteeke mu ssaala banaye tumusabire. Operation muzimanyi, surgery muzimanyi, Katonda atuyambe abeere naye atambule naye. Banaye tumusabire, kyensinga okubasaba tusabe ffenna tusabire wamu naye nga mawulire malungi nnyo ne tumuteeke mu ssaala. Amawulire ago gabadde ga kumakya nnyo kyokka waliwo amawulire amalala agaguddewo ku Dr. Jose Chameleone gengenda okubeera nga nkuwa mu maaso awo. Naye omukulu gw'ova okulabika nga olaba mu katambi ako oye mukulu Champion Levy. Oyo nno y'omu ku baagendera ku Dr. Jose Chameleone ng'atwalibwa mu Amerika era y'omu ku babadde bajjanjaba Dr. Jose Chameleone. Mu katambi ako omuwulira ng'ekyamazima asaba buli omu ali eyo gwawagira Dr. Jose Chameleone, anyumirwa music wa Dr. Jose Chameleone, akusabye mu butereevu oberenga bwotyo oteeka Dr. Jose Chameleone mu ssaala zo kubanga omusajja saawe no wetwogerera nti yatwaliddwa ku sajjale. Kakati ate bwe tweyongerayo mu mawulire amalala waliwo ate ebirapya ebizuuse. Amawulire gano tutunnaga kakasa bulungi naye nago gakwatagana ku Dr. Jose Chameleone. Waliwo ebirala ebigambibwa nti omukulu ate yakwatiddwa bukwatibwa. Omukyala Juliet Zawedde mwenna mumumanyi, ono nno ye yateekamu omusimbi ogwamutwala mu Amerika okusobola okufuna obujjanjabi era yamubeereddewo nti era yamuyiriddewo nnyo omubiri. Kakati waliwo abali mu kutambuza amawulire ti Dr. Jose Chameleone nono omukyala yamuyisizzaamu empi nga bwe mumumanyi ye talwa kasitanyiiga empinga zirumirawo. Kati waliwo abalesa amawulire nga gagamba nti nono omukyala ku luno yamuyisizzaamu empi mbwera omukyala n'amusiba era mbu akatambi ke muva okulaba eyo yabadde poliisi. Kambawe katambi naye nga go tugesiga amawulire ge twasosotwala ge gali ag'okubadde nga Dr. Jose Chameleone mulwadde era ffenna tusaana omuteeka mu ssaala. Kankuwe katambi katono nnyo naye nga nkusaba likinga video nawe atana subscribinga genda maaso subscribinge. Chameleone bamusibye Boston yakubye omukazi yakubye Juliet ne bamusiba. Bamusibye ali mu komera mbu yakubye omukazi mukazi n'amala n'amusibya. Amawulire kyogamba badde tonagafuna oba wagafunye dda. Nange omuyimbi wafe ali mu komera. Ankezezza nga mmisa nangamba omusajja yakoze bwati ne bwati ne bwati nagamba ne mukasi nagamanya takomyawo n'agenda ku TikTok n'agatwongera. Ebyo nno nga bw'obiwulidde mu katambi tetunaba kumanya kituufu. Ye amujjanjabi Champion Levy atugamba omusajja mulwadde nnyo era agenda ku sajjale. Kakati ate waliwo amaloboozi amalala agatambula agalaga nti Chameleone yasibiddwa busibibwa oluvannyuma lw'okkuba omukyala Juliet Zawedde. Bwe tunaba tufunye amawulire amatuufu tujja beera nga tugakutuusaako naye nga kyetumanyi kiri kimu Dr. Jose Chameleone yagenda mu Amerika kusobola kubeera nga afuna bujjanjabi. Right now bwe batugamba nti ali mu mbeera mbi mulwadde nnyo kye tuba tulina okukola kiri kimu
kwongera mussa musaala kuba ffenna ekyamutwala mu Amerika tukimanyi tuleme wuliriza bino ate bye baleeseemu ebirala mbu ate yasibiddwa twongere bwongezi kubeera nga omusajja atumuteeka bwe tutyo mu ssaala. Kati nno Dr. Jose Chameleone nga tumutadde ku bbali. Anson Nalukoola alina ekintu ky'akoze era ekyamazima ayongedde okulaga nti oli omusajja bwe kituuka mu politics amanyi okukyanga amatatu aga politics. Ono omusajja bwe kituuka mu politics Nalukoola ekyamazima kyo amanyi kye bayita okuzannya amatatu aga politics. Kankuwe katambi n'oluvannyuma tweyongere maaso. Awe nabasuubiza nti waliwo ebintu bye yayandikedde bye naali ngenda okutambulirawo nga birimu enteekateeka yonna eyali egenda okulabirira Kawempe North Constituency mu mbeera zonna abantu ba Kawempe. Era njagala kutwala omukisa kuno nga bwe naasazeewo nti ntambule n'omubaka ekibiina gwe kyalonda. Ntwala omukisa guno mulimu ekitabo kye nasooka okubalaga, waliwo ne discs ezirimu buli kimu, era ndishuwa nti ajja kutambulirako ku lw'omukululo gwa Honorable Segirinya. Buli kimu ekirungi kye yali ayagaliza bana Kawempe North kigenda kubatuukaako, muve ku bantu abalala babalimba abababuzaabuza, ekituufu kyonna kiri wano. Era ntwala omukisa guno nga mpaayo obukakafu na buli kimu bwe tugenda okulabirira abantu ba Kawempe North omulujjudde. Era abana Kawempe mwenna tubasaba ti buli kimu kye mwali musuubira mu mugenzi Honorable Segirinya Muhammad kiri wano era tugenda kukibatuusaako. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Ndowooza nammwe mwerabiddeko ng'abajulizi mubaddewo ne mulaba nga bampa ebyo byonna bagamba filosofiya yenna Honorable Segirinya gwe yakozesanga. Ennumba zonna obukodyo bwonna we yabusomanga waabukwakkula mu kitabo kye, n'ebirala biibino byateekebwa dda mu recordings. Na bwe kityo ndowooza abadde yeeraliikirira nga yeebuuza naye kakati Nalukoola ensula anaagijjawa ey'ekirungo kya Honorable Segirinya mu bukulembeze bwe banaaba babutuwadde. Mukitegeddeko bulungi nti Honorable Segirinya akandinda ebintu abimpadde, era nnyabo nkusuubiza nti ngenda bigoberera. Ne we nnaalabanga nga waliwo kye sitegeera bulungi nja kunoonya ng'ontaputiremu. Ne Honorable Magala Bumaru nja kunoonya tutapute. Filosofi olumu tatera kuba mwangu. Okiraba tulabe nga Kawempe North Constituency etambula bulungi. Terevu nnyo ekyo nno kye bayita politics. Kati Anson Nalukoola ye politician owaddala era abantu batandise okubeera nga bwe batyo bamuwaana. Jjukira olunaku olw'eggulo omukulu Alex Luswa Luwemba yavuddeyo n'alangirira nti agenda kujja nga independent. Kakati mu mbeera eyo nga ajjidde ku kaadi eya sympathy ey'okubeera nti ayagala kwongerayo legacy ya Segirinya. Kakati Anson Nalukoola naye bw'akikwata n'akigattako kiri ekya Segirinya nti omukyala amuleetedde ebitabo omwami mwe yawandiikanga pulaani zonna, n'amuleetera ne disiki nga kuliko amaloboozi n'obuvidiyo nga Segirinya yennyini yeeyogerera ng'ayogera biki omubaka anaddako by'aba akolera Kawempe North. Awo kitegeeza omupiira we ziba goolo Nalukoola alina 0, Alex Luswa Nalukoola alina goals 5, Alex Luswa Luwemba yandiba ng'ali ku goolo 0. Essaawa eno wetwogerera kino kye bayita politics owaddala. Kati ne bali ababadde abalina sympathy ew'omwami Alex Luswa Luwemba nti olw'okuba agenda kwongerayo legacy ya Segirinya yandiba nga yo kaweddemu dda nga nabali ababadde bali ku side ababadde baagala legacy ya Segirinya okweyongerayo bagenda ssala eddiiro badde ku side eya Anson Nalukoola. Katulinde atulabe wa ate gye binaggwera naye ng'ekituufu kyo
Nalukoola politics amutegeera bulungi nnyo. Wegaba matatu omusajja amatatu ga politics amanyi bulungi nnyo okubeera nga agakyanga. Ate kasitaana akwata ne maama naye n'amuzza ku ludda lwe. Awo Alex Luswa Luwemba kajjaba kaweddemu dda. Kajjaba kaweddemu. Ate kasita yalangiridde nti naye agenda kujja yeesimbewo. Ekyamazima kyo olabira ddala nga singa akalulu kano takalya bagenda mwerabira mu politics lubeerera, kubanga ekisooka yasooka kulya mu kibiina kya Nuupu Lukwe. Bwe yamala okulya ekibiina kya Nuupu, bwe yamala okulya olukwe mu kibiina kya Nuupu, ate n'agirekulira, kati awagenda kuba afudde politikale, tejajja kuddamu kubeera nga amulonda kuba bajja kuba tebamwesiga. Kakati nembeera bwetyo bweyimiridde, naye nga bw'otunuuliramu ebintu olabira ddala nga Nalukoola mugezi nnyo akozesa obwongo bungi, era akalulu ka Kawempe North ba opponents abalala bandibadde tebonoona ssente zaabwe za kampeyini. Omusajja bamuleke kubanga ekintu yakiwanise dda, ate awetwogerera. Embeera yo bwetyo abwekyayimiridde, naye nga zo updates zonna tujja beera nga tuzikutuusaako butereevu wano ku Jika Media. Gwe kyoba okola kiri kimu, subscribinga busubscribinzi, nawe atanaba kulayikinga genda maaso obeere nga olayikinga. Ate kino ekyamagala kyakoze ekyokubeera nga abeera ku side eya Nalukoola n'amuwagira n'ayiwawo omubiri gwonna. Mu butuufu kino nakyo kigenda kugulawo emikisa gye mingi nnyo politikale, abantu bagenda mwesiga nnyo. Actually buli muntu essaawa eno ayogera kimuwuuma lumagala, era waafunira omukisa wonna oba Kawempe South awo. Naye nyigawe Kawempe South mu kalulu ka 2026 agenda kubeera nga akawuuta buva, kuba abantu bamutegedde nti waddala atalina NUP ku mutima ebya ddala. Ku Jika Media akuobadde nkusaba subscribinga atanaba, nawe atana likinga video, gena maaso bwotyo oberenga ogirayikinga, tuberenga ekintu bwe tutyo atukikwasaganya malidaadi sanna. Ndiyitira mu comment section ompe endowoozayo, naawe alina kyonna kyeyagala okubeera nga otuwabulamu nga omukutu, osobola okiyisa butereevu mu comment section. Tubeere nga olaba video zaffe nga wetuwuliziganya, bw'oteesa ku miramu egy'enjawulo, bw'oteesa ku mawulire gembeera nkulaze. Kale munzikirize mberekereze, akuume atakumira mpeera. Mweraba.